olunaku lubadde lwa ssanyu nnyo wali ku kigwa ky'abaprotestant e Namugongo ng'okuyimba ennyimba ezitendereza abajulizi abaafiirira eddiini kye kibadde kibutikidde wonna. Abakungu bangi omuli bakabona ne bannabyabufuzi babaddeyo mu kujaguza kuno okutambulidde ku mulamwa ogugamba nti okukkiriza okutuuka ku ssaawa esembayo. Omulabirizi w'ekkanisa y'essaza ly'ejjoz mu ggwanga lya Nigeria, Archbishop Benjamin Ben Kwasi, akubidde abakkiriza omulanga okusigala nga bakkiriza n'okunywerera ku mazima okutuusa ku ssaawa esembayo. Ono abadde ayogeza amangi amayitirivu ategeezezza nti omuntu okuba n'okukkiriza kimunyweza ne bw'aba mu mbeera embi esembayo. The problems of Uganda are many. Ebizibu ebiri mu Uganda nabyo bingi. But only faithful children of God can battle and change the problem. Naye abaana ba Katonda abeesigwa bokka be bayinza okukyusa embeera. Only those who are faithful will face the problems and change the nation for good. Abo bokka balina obwesigwa era beesigwa eri Katonda be bayinza okwaŋŋanga ebizibu byonna ne batuusa ensi. Only those who are faithful will be able to leave a legacy for the coming generation. Abo bokka abeesigwa bajja okusigira abaana baabwe ensi esingako okubeera ennungi. Archbishop Kwasi era akubidde bannansi abakuliridde mu myaka omulanga okufaayo okuyigiriza abato mu myaka ebikwata ku nsi yaabwe okusobola okugikulaakulanya. Abakkiriza balabiddwa nga balwana bwezizingirire okusobola okwefunira ku mazzi mu macupa agagambibwa nti ga mukisa. Mu kusaba kuno, Ssabalabirizi wa Kkanisa ya Uganda Stanley Ntagali atongoza akatambi k'oluyimba olutendereza abajulizi n'okukubiriza abakkiriza okuzimba ennyumba ya Mukama. Oluyimba luno lwayiyiziddwa omuyimbi Sam Matthias Walukaga. Jusline Nakibule, WBS e Namugongo. Thank you.